Ampereza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe nketta mu bizinga. Katono nnyo kunjokeza we twafundikirira ennyanjula yaffe mu ssuula yaffe yakulembera. Twali tumaze okulabika nga twolekera gye twali tugenda okubeera nga tuketta oluvannyuma lw'okubeera nti twali tulondeddwa mu lukunkumuli lw'abantu abaali bawulira ddala nga 8. Bwe tutyo ne tubeera nga twasaabazibwa ne tuyisibwa mu ddungu ly'Abawarabu. Bwe tutyo ne tubeera nga twali tukyeyongerayo ku mirimu gy'abakama baffe egy'okubega wakati mu ssematalo ow'okubiri. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokubiri eky'essuula nketta mu bizinga by'eyogoyogo. Nga tumaze ennaku tupekukira ku nnyanja eno, twayingirira eriyanja likiri mulaala Pasifika. Ate ne tuzibwa ne mugwato ogubuukirwako ennyonyi ogw'Abamerika. Olwo nga nno twenoonwagiriza mu byambalo eby'Abamerika eby'ekijaasi bye baatunaanika bwe baatuggyako eby'ekirunnyanja. Lumu ennyonyi z'Abajapani nga ziwagirwa obwato bulubbira zaalumba ne zitugomya ogwato ogwo okuva enkya okusuulira ddala enjuba. Kyokka olw'okutuntumula agazinga gaagwo obutasalako n'okuteregana ennyo nga guwunjawunja ate nga n'ennyonyi zaagwe nga bwe zigulumiriza mannyo era nga zitunsa agakuumi g'omukka okugusikiriza gwasobola okwerwanako okutuusa ekiyamba mu mizi lwe kyaguduukirira ne guzeemululako ne gubula. Naye nga kwali ddala kuyita mu mannyo ga ntajja. Ekiseera kyonna enkalu we zaakalambirira nga ffe buli omu afuuyirira kanwe nti so anaabuzaako ddyo eddiba ne twesobolola ku lukokobe era ddala ku lukookeererwa omulabe. Buli omu nno olwo nga yeezingiridde ekikobe ekiseeyeyesa omuntu ng'abadde agudde mu mazzi aleme okumira naye ate n'okusinga byonna aleme okusaanawo. Ng'ennaku bbiri zeekulungudde okuva ku olwo enkoko yakwatwa mumwa ne tutwalibwa kinnoomu mu maaso g'ofiisa eyali akkalidde ku mmeeza okwali entuutuuli y'empapula. Ng'akutunulidde mu munye enkakaba yakukemesanga olufulubenje lw'ebibuuzo ebyajjanga bisindikagana era ng'osuubirwa okubiddamu byonna nga bwe byakuyigirizibwa. Byatandikanga bwe biti: erinnya lyo ggwani? Eryange nno ery'ekiyugoyugo lyali pwi zaali zaali. Wazaalirwa wa era ddi? Kitaawo ne nnyoko be baani? Weebali oba baafa? Ku ebyo ng'obuulizibwako ne kajjojijjoji ku birala lutotto ebikwata ku mpisa, obuwangwa, obulombolombo n'ennono z'ebika by'Abayugoyugo. Wano munnaffe Ludyeku akakusuwe kaamulijjira enkalu ne kamutandagira ennume y'ekigwo n'awambira. Bw'atyo teyeeyongerayo kulamaganaffe okuva wano. Enjuba ng'egolooba, enviiri zaffe zaababirwa ne zisikibwa ziwanvuwe ng'ez'Abayugoyugo. Ekyo bwe kyaggwa ne twambala ebyambalo by'ekinnansi era ne bali kkupa okwali amalobo n'amasanda bye tuziyiza okusiirira. Bwe twamala okuwenjebwa balabe oba nga tetuliiko kayinza kutuloopa konna singa nga tugwa mu mikono gy'abakawenkene, twasibwa mu kaato ak'omuliro ne katandika okuwenyuka. Ng'obudde bukunukiriza akawoza masiga, akaato kaggyibwamu omuliro ne katandika kuseeyeeyeza ku maanyi g'amasannyalaze kasirise nnyo era kasuubo. Mu kiseera kye kimu twawulira okubwatuka kw'emizinga gy'erimu ku maato gaffe nga gibunduggula amasasi ku mwalo ogwatule ku ddyo mayiro nga 7 okuva we twali. Ate nga ku kkono waffe ennyonyi ziwandagaza bbomu ku lusiisira lw'abajaasi b'omulabe. Nkwaniriza mu ssuula yaffe ey'okubiri, nsimba ekigere mu yugoyugo. Nga tumulisibwa okumyasa kw'emizinga n'okutuleka kwa bbomu, twagenda nga twewaganya mu kkono ly'ennyanja olubugiddwa agasenge g'enjazi ennangaavu ezeesimbye obulanga. Bwe twatuuka ekkomekkome w'olugomo olwo, munnaffe Tamutamu yatagalala kukaata akatengeetera era ng'akozesa obukugu obusukkirivu yakasuka omuguwa okwali empuluttulizo n'aloba ensomi y'omutwe ogwali ku lukooleko lw'ejjinja.
Kino kyatulaga nti ye munnaffe yali luga olumanya embuzi emponge mu bitundu bino. Ku muguwa guno kwe twawalampira kinnoomu nga tuyambibwa bali kkopo zaffe okutuusa ffenna lwe twaggwayo. Bwe twatuuka waggulu buli omu n'anaanulamu bali kkopo ze ne tuzisuula mu kaato wansi ebifuba nga 15 okuva we twali. Twanaanika mu bigere engatto zinkya ne tutambula mu lwakasota nga tugenda twewaganya mu mpago z'enjazi. Awamu nga tutandira n'okulandira ku zo ate awalala nga tuyuguumira tunyengerera ku nkiribi n'engongogongo zaazo. Mu kawoza masiga twagguka ku liyumba eritimbaganya ebimuli nga biri booyedde lyonna era nga n'ebimu bireebeetera mu kisasi. Mwali mwakamu ettaala ensiikirize kimpowooze. Twatambula kasoobo twerinnyako nga tugenda tulikiiba naye nga tuliyita kumpi ddala emabega w'akakomera akaali kajjudde enkanagga ne kyakumpoleze. Nga twekiise eriyumba eryo mu bwanga twalengera abajaasi Abajapani babiri nga boogera biwanvuwanvu, omu ku bo ng'ofiisa. Mu bye nasobola okunojjola ku lukunkumuli lw'ebigambo bye baali bafukumula kyawulikika nga baali basoowaganira nnaŋŋanda eyali afaabiina nga bw'asobola okubatawulula naye ng'afuuwa mukka mu kisero. Twayimirira mu kakuukuulu nga mpaawanyega ne tugabayegeka. Omujaasi ataali ofiisa yasowola ekitala n'akigalula ng'alinga agenda okusanjaga ofiisa. Naye ng'omukono gwe gukyakongobadde waggulu, ofiisa yasika bastola mu lukugunyu n'amubabika essasi n'ekitala ne kimansuka eri. Omukazi yabika engalo ze ku mumwa n'abaaluuka nnyo nga n'amaaso mu kiwanga tasigazzaamu. Ng'afunyeeko era awambaatidde oluveera lw'ekiteeteeyi kye yatyagira ne yeevumba ennyumba. Omukube yadduka ng'akutte omukono gwe mu kifuba ng'abendabenda era akutyonka. N'agezaako okulinnyalinnya amadaala ayingire mu nnyumba. Ettaala z'okulubalaza zaatandika okumemuka. Ng'amalako amadaala yalemererwa n'agwa nga yeevuunise. Ofiisa yasooka okumugoberezesa amaaso n'oluvannyuma yennyini yamulumba. Bwe yamutuukako n'amutunuulira ng'akimba era yeenyinyimbwa. Yamusindisa ekigere era omukube yalabika ng'afudde yahiringitira ku madaala okutuusa lwe yagamira mu kisasa awatonnya amazzi. Ofiisa ng'abiina ensige n'emikono gimuli mu nsawo yakyuka ayingire. Era twawulira amaloboozi agavuuvuuma nga gava mu nju gajja gasembera era ne tulengera n'abantu nga beewulungulawulungula. Twaleka biri bwe bityo nga tugulumbuka kukunta ku zaffe. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tufundikirire wano olwaleero. Bwe tujja okusinziira twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.